kira wo sima mafuta. A breaking news ya chitalo nyoho chitalo dela ha maulidi agava ku familia Susan Makula ha mama we abadde amuwa hamanya abadde amuposhinganga okukula omuchalo we mumujukira bulungi Susan Makula kuli video abadde ajenga mwogerako ne video jingine kwa mpengira masao bigambo byehebi asembayo okubanga ayogera eri abana Uganda byona maso genda kubanga kola chi obifuna ngabule kola fe aka video madde sababu mchimo mulungi okatwele ka like me kasuta mbla katukira mwona abandi agadde kumenya kwino information ndala sechi no mwaleyo abadde taina subi elaba eno video mega jeno commentinga kozi ndoza jo mu comment section every video atana subscribinga subscribe ya kozi wanjogera sawa zino tunonya transport okubanga tugenda yo okulaba chi echa tusebo ebya dala nadala aba team Susan Makula bano sinimu team edi team Teddy Nedda bivumo lero mu bikendezeko akoze maulidi gano simalunje kale katutandikiyo na maulidi kafe aga inaende ngati tunaka genda munyogero bajokiza haji miti awalinyo kulombedwa ko inangoliwe nebizibu tukiza kuya na bizibu lisala lete ba irwawo baku masala libos wako yombesa namba ida wesimbe 1515 bose kwa chapo ya kubanga kulombedwa bizibu bilinga bikola chi ngabitirira omukulu oyo madam anyikidwa hanga mama wa Susan Makula mu bifananye gwe mulabawo nga video yakatandika iyo kichi kifananye kinani kyemfu nyeyo ekirungi kwa swata ndi posting ekifananye kibi abadenga muradde eranga family yo na ebadde ekimanyi nga kigambibwa amujukira bulungi kino Susan Makula we are ya vula nga bagamba nti pasta bujingu tachasula waka yali abeeranga mu ddwaliro kozi mama we abadde nga mulwadde naye nga akimanyi naye nga abadde muki mu ddwaliro naye olunaku olwaleero ayasobodde kubanga alikulidde ensi angels ab'eggulu basobodde kubanga bajja ne bamukima era nga fangaffe abawanda UG tusendinga condolences zaffe eri famiry ya Susan Makula may her soul mami Susan Makula may your soul rest in eternal peace. Mu comment section yawo utyping RIP Teddy Chovako. Sokola be akatambi kino nga Susan Makula ayogera ku mama we nkumeona ebirala. Banange eno tuli mu bitalo kitalo nnyo. Mama wa Susan Makula afudde mukyala wa Bujingo. Banange tunakuwaliddemu nammwe mwenna ab'okukkanani buli omu. Gwe kikwatako bannange mukama akugumye bannange Makula waffe ng'olabye yee okufiirwa maama bannaye mukama abakuwoza ebbanja liri ne munaye mukama yaawa ate yatwala mukama agumye n'aba famire yo kibi nnyo kibi nnyo ddala it's very sad Makula afiiriddwa maama we byannaku maama oba teyalifudde nze ku lwange kibi nnyo okubeera nga nnyoko yafa nnyoko afudde nnyo ebyo byonna emboozi eyeetololera ku maama mbimbi nnyo siina gwe njagaliza wadde omulabe wange asembayo mukama akugumye mukwano kerawo sima amafuta olinga asima bowa hall nobeera okwo ne weegiriisa ogamba anti bagambye omukyalo omusanyusa ssaawa bbiri ng'oli kuki ani yagamba omuntu kasita omulaba nga aludde ku mmere omanya tewooma ebyo byonna bye muwulireeyo mu basajja bannammwe babalimba obw'obudomola mujja kwawula kye bayita okukozesa amaanyi n'okukozesa obukugu ku bakyala bakozesa bukugu si maanyi temwetaaga maanyi ga kisajja weetaaga bukugu omuchayina ajja kuba omumerica mu olympics kati gwojja kuvaeyo weerijje omukyala agambe mukulu omaliriza ng'afuluma agenda ayoza ebintu ng'odda eri weebaka olowooza olina kyokoze tolina si bode bukodyo ng'abulako kutera byesubo mu njo gye nga weesuube tolina kyokoze olinga mwana mutoze kuzanya buzanyi kati abaami abakyala tebasobola kwogera buli kimu tetusobola
Nebera nawe muntu ategera. Ogambe enkomye wewaka. Omuchala soko omubuza oliotia. Ebirowozo lusi tuina stress. Ngogamba wano wensi miete wali mazi. Kumbe. Just stress omusana gwaya sebwazi. Bami. Kanveyo musumba yagambe ya job babu ulirida. Ne waluwe bimunga weta gabi ulira kuva mukazi. Manyo mukazi weba mukwata. Muromansi ngeko kubachala. Banango mukazi muwe kubude. Mukwate kukubugalo obu nyige. Nyiga kubugene buo mchala. Namu abachala atemu ino okunaba. banange. Obugene omuchala. Omuchala kuta kunchacha. Kubanga omutu kwetu gamba nyiga kubugene buo mukazi. Mbuba mbulilinge eguni enchacha isobolo yuze suka. Katiolo wezina agenda kumubili gwe. Obwala buyingidde mu amanda anti osibye mufumbiro mukyala munnange. So nawe wetereze ko agenda okujja. Omanya bawo n'omanya anti wanga akoma we mu 11 emirimu gyonna gibajiwedde gyotakoze lwalawo kati mwetereze. Bakyala sawa ya kwetereza sagala gamba kwetega. Manya obudde bw'omwami wo naye nga bwe yakulese ku makya. N'akomawo nga bw'okyafaanana. Banange nawe mulowoze kubera mbigere bye. Kati ate sikuleka kumacha bwe wasuze. Waluwa kuleka kumacha nga abadde onaabye. N'agamba asibye akola mirimu tanna nabo obudde bwebwo. Okyayina emirimu gy'okola. Abakyala abafumbo. Tulisiri kungana abafumbo. Ekirobo wamaze okulya. Wanywedde obuugi wanaabye. Oba bukyakuliko. Tukitegedde. Bwe walidde ekiro eky'ekiro wanaabye oba bwe wasuze n'oke ziriko ka princensi ezo si zaffe bannange abakyala musumba ali ababwagala musumba alina obuntu bwayogere bweyogere paka lwe tunaatuuka wa naye olugendo aleke dukomya wakati obeera omwo nga weemulugunya wakiri akutuse kale kuchiirawo gambe munnange atisi olwaleera agezezzaako naye ekyo kijja omwami ye abatamanyi omwami n'omukyala bw'obateeka oba omwana omulenzi n'omuwala bw'obateeka mu kisenge kimu okomawo bafunye olubuto engeri gye balufunye bo bamanyi kwegatta ne kiggwa kati abafumbo tekikomawo temuli baana basomero nti mwebba.